Chede, maze ofuna bakanso abawere kumi bakanso abawere kumi maze okubira ngamba funa tetweta gabubi bino byetugoba mu Uganda empia tuina buli declaration form eranga nakubira ngamba laga buli kimu muganda fobulu bwe yafuna nejja ko bwe yafunye muganda fe bwe yafunye nejja ko bwe yafunye because mwena mwade wale ya mweri segirinya candidate wa mwaina DR form soko buze ku bantu benya abantu kobaraga DR form ntyo zina bulungi nyo. Abatuuliriza ab'emikwano bannakyuka kyuka nze Bale Ferdinand bali ku ddembe yakwatidde NUP bendera mu kuvuganya okwebunnamwa ya kye ya Pearson Wero C3 obuwanguzi bw'emmanyi nti bundi mu ttaano newankubadde omusajja yabadde alangirira nga byalangirira abijja walala so nga birina kuva ku DR forms zonna nzirina eza 47 polling stations nga ziraga bulungi nti nze muwanguzi newankubadde saalangiriddwa. So nkakasa mu bbanga eritali ddene tugenda kuba tutuukewakisoala candidati tulina enuwa mutwe wano abantu kabakirabeko twagala tubalaga DR form tugenda balaga emu ku emu then mumanye nti bye balangidde byadde byakiyaesooka waggulu erinnya ndozamulirengera akuzibwe Jacobo ku polling station eno bagiyitaani bunnamwaya central yafunye obululu 31 kandidati wa Ferdinand nafuna obululu 99 ndoza mukiraba ate gwe nebooga mazino photocopy olendo zino photocopy oligino tuzirina sagala mwera likirire tebatusobola photocopy photocopy zetambula nazo oligino twaziterese bu ceiling soko balage polling station yeno abagiyita bunnamwaya central bunnamwaya kandidati wa fe yafunye obululu 99 Jacob nafuna obululu 31 eyo bunnamwaya bikulendala bunnamwaya etuk bikulemu kwemu abantu abanye nti obujulizi bonna tubulina sebo Jacobo atenomugiramaje baladwendwa muto eno nayo yiyo era bagiyita ero tunaji Jacobu ali wanene burwa 28 kandi tuwa fesavu mubiri nafuna sanvu mubiri nawe tuba tubalaze kundi zino zonna Jacobu tayina we yasinga tayina buli police station ngabale polling station zino zonna tayina we yamusinga balage nenda tatwali ku tetuagala gira nenda la yino bonnamwaya nak tunansi kandi Jacobo ayirana mu bubiri kandi tuwa fatano musanvu buli declaration form yo datugina bikula nendala aho no tujja na wano jene wala yangu ne walala eno bonnamwaya nan to z kandi Jacobo atungise Jacobo ayina biri munana kandi tuwa ayina kirana munya bikulendala buli declaration form yonna tujina wano we have all the evidence we have all the valid evidence eyo yine ndala eno singiri agure eno bagita kisingiri agure singiri agure busingiri agure Jacobo abiri mu munana Jacobo abiri mu munana kandi tuwa febale nsambu mu musambu tosaganga na ambulera muganda wangu buli declaration form tujina agure memorial ss mu tunamuk Jacobo abiri mu munana kandi tuwa fe kaga mubiri Jacobo teyabadde na wapu twaga tubalage all the evidence agure memorial namul to z 29 Jacobo 58 tubula tubalaze buli kimu kwetagala mu kisira linge mugaye nti Jacobo eno yali nyeyamaje mumukwate na bukwaso yali nyeyamaje olwekyo wezinawera saawa enkya ssatu ajja kuba amaze okubira eno kanala A2MS Jacobo ayina obululu 3 kandidati waffe gwe bayita Bale Ferdinand bali 13 ndozamuna bakuye mutu gibalaga era zonna tugenda zi photocopyinga segirinya bwolaba nyingidde mu nsonga bamanya omubidduka eno kanala mu tunamu Seven Church Compound Jacobo anamu buna then kandidati waffe 16 106 bikula tweta gatulaga abantu all the valid evidence eno bagiyita St. Stephen Church Compound na kanala namu tuzedi kandidati Jacobo 3.5 123 kandidati waffe gwe bayita Bale Ferdinand bali ku ddembe 123 bwe yafunye bikula we have all the valid evidence kakati wano Jacobo yeringa polling station gyeyasinze ero yeringa polling station gyeyasinze Jacobo yafunye mu 7 kandi tuwafunye 24 eno kisigula
Fibia fe to be soma in a transparent manner. Na weya tusinze tujja kusoma Kisikula RTC K2K yafunya abiri mu mukaga kandidate wa Fenafu musambu musambu kandidate wa Fego bayita Bali ya Ferdinand iya wangu byawo ajja kuenda ku Kisikula L2M. Kisikula L2M basembeze bungi balebanga balengera Kisikula L2M gundi candidate wa Jacob yafunye bulu 25 candidate wa Fenabulu nafuna bulu 74. We have all the valid evidence. Setweta gabubbi etweta gabubbi bwana Jacob bubango bauma Kisikula N to now Kisikula reform theology college muganda wa Jacob yafunye bulu namu bubiri ate bale Ferdinand nafuna bulu kaga bikula. We have all the valid evidence. Era Kisikula nam to ND Jacobo atusubiza funo bulu atano kandidate wa Fenafuno bulu atano mu mwenda ntwa musinzo bulu mwenda bikula yakafuna yaka Singapore police station yemu yokka Jacobo atenga bwabadela majina Kisikula netu Z Kisikula netu Z kandidate wa fai inobulu chenda mbotano Jacobo inobulu abiri mu mwenda nolwecho gwe yalangiride Jacobo yakwalule siri mwami musinguzo jatubulira jo bya jatubulira bya walangiride jo wabije eno bajiita mirembe mirembe eno bajiita mirembe etu m Jacobo yafunye obulunsa asatu musambu kandi tuwa Fenabulu obulunsambu mu mwenda ojatubulira jo bya walangiride jo wabije sege nyawo mitabu mulaba mirembe n to z Jacobo yafunye obulu atano mukaga kandi tuwa Fenabulu obunchenda mu bubiri nolwecho biona we have ate, all the wanaleta kasente teri kasente keta wali ne tugende wabinja ku Saint Gonza Catholic Church A to M Jacob yafunye bulwa nambu 3 kandi twa Fenafu no bulwa kaga mbo 5 te wali polling supporting session ye chali yemu yokali ya kwa watu ganze te kwagaliza ejo ayo enda na mwambikura ganze tuweta gatula ga bantu evidence biona tubilina wabinja eno bajiita N to N eno bajiita waluinja eno Jacobo yajisinze yafunye bulu nkaga kandi tuwa Fenafu no bulwa nambu 8 nakyebeza za polling station ze yakawangula ze polling station bili Jacobo ze yakawangula atenga percentage ya zontono tugeze ku polling station endala bajiita biinja Saint Gonzaga Catholic Church O to Z Jacobo yafunye 25 kandi tuwa Fenafu no bulwa 3 mbu 5 bikura we have all the valid evidence yewede uno murukaba guitani bantu kubalage eno mutundwe mutundwe wadi ogwo chagenzo okugwa nga tuguwangudde with 95% because yatusinze ko polling station ipili zoka ogwo muruka guwede leta parish endala tugenze ku parish endala bibe tebyala parish yenu Mr. Pudedino toto jitwafunye mutundwe ne kasuka tumaro ku abantu siga kasuka tuwamara kwa sorry kasuka tuaga abantu tugenze ku parish tugenze ku parish endala tugenze ku bunna mwaya bikura bunna mwaya bunna mwaya kati wino tutandise tutandise bunna mwaya bira twagala okubibalaga tugenda biba tera yo mubishe yalinge tugenda biba tera bira mubishe bunna mwaya bunna mwaya ngobbi A to M bunna mwaya yafunye bulu 2 mu 2 kandi tuwa Fenafu funa bulu 5 mu 5 bikure walala tanabira na wakubiri gundi Jacobo yabadde wakusa sobo gobalanga bonna mwaya ngobe bonna mwaya ngobe said kandi Jacobo yafunye bulu 3 mu 2 kandi tuwa Fenafu mu 5 mu 5 zero dia forms etubalaga ne isi yazisayininze ko ne ba agent ba Jacobo basayininze ne ba agent ba kandi tuwa fe nabo basayininze bibire bila byo nemba bega ba kandi tubonaga basayininga soko nagalaga abantu ngaba ba kandi tubasayininga sigini chamuzira ba agent babo Sikinichezaba agenti ababa akumi ya kalungu so naziri appended kuzino vya lafumu bikula nuwa mtuwe libe tebyala libe tebyala bade wa manjite tuina bujulizi kuna visingi za mulutano nga sila hivu julizi netuwe polling station yendala mfufu A to K mfufu A to A Jacobo yafunyana mububiri kandeti wa Ferdinand na afro gruwana mbusamvu ndoza kumuka nabye checho genda ku polling station endala tujja ku ndala mfufu L to M Jacobo yafunye obululu abiri abiri kandidate wa fe nafuno bulu 3 mu 8 nafuno bulu 3 mu 8 zona declaration form tuzina ne tugenda ku polling station bajitani mfufu N to N wano Jacobo yajisinze kati abaweza polling station 3 ze yasinze
yafunye obulunkaga mu mwenda kandi twafe nafuno bulwatano bonero lwa majini ntono zezo polling station yesatu sofaze yakasinga nenga majority zo la kandi twafe yazuwangude gena ku polling station endala mfufu o to z na mfufu o to z akandi twafe yafunye bulwabiri mu mwenda Jacobo omutuze nafuno bulwabiri mu butano bikula polling station endala baje gundi ajja tubulira byalangiride mama segiri nyaba muita bomu na baduka Nanchinga A to M. Nanchinga A to M. Jacobo yafunye obululu 10 na 5 kandi twafe nafuno obululu 9 mu 2. Bikula ebibete byala. Bibete byala. Batuita bibete byala. Nanchinga N to Z. Nanchinga N to Z. Jacobo yafunye obululu 3 mu 5 kandi twafe nafuno obululu 10 abiri mu 5. Chikumi abiri mu 5 ye kandi twafe yafunye. So pa Jacobo zili polling stations zisatu ze yaka wanga. Ze yaka singa katenga atenga majini obululu 3 bikula. Buna. Bikula. Eno buna mwa yalufuka A to M. Jacobo ino obululu 3 kandi twafe ino obululu 9 mu 5. Bikula polling station endala. Awasula. Ateno ye polling station wano Jacobo wasula atera walondera. Walondera bamuwangudde wo. Ne polling station ujikanye bulungi walondera. Eyo jalonderako gubo ajja wasatu kandi twafe chenda mbutano awasula baje bayita awasula ne wasula bamuwanguli bye bayita lufuka bikula waluambuza gundi yakola ki Jacobo mune Jacobo nawe nabagalo mazima gutatu tayina ki yakako na buzibu ate tagama yabinge sene la bikabweti tagama mazima bona mwaya lufuka n to z Jacobo bulu 5 musambu kandi twafe bulukirana musambu Jacobo mune nsimina ko nawe sabuli wewe wasula chalo tuli ku chalo Wanatuli kucharo chejiava. Mwenye tuluwanyi sabu. Luvuwa etuke. Luvuwa etuke. Jacobo yafunye obululu 3 mu 9. Kandi twafe nafuno obululu 7 mu 5. Bikula tuluwanyi sabu bi munnayi. Bampita timu gobo obubi. Kisawe. Luvuwa ero tunaji. Luvuwa ero tunaji. Jacobo yakufunye obululu. Chinana. Netufuno obululu 9 mu 9. Na weza polling station nyaze yaka wangula sofa. Banga batugambi ya tuwangu de 5. Kati wano wawano ino yawo tunamu Jacobo yafunye obululu 3 mu 7 kandi twafe ne tufuna nafuna na mbuna gobaita bali kudembe bikula bibete byala Luvuwa nan to z Jacobo yafunye obululu 5 mu 5 kandi twafe nafuna obululu 9 mu 9 bikula we have all the valid evidence we have all the declaration from the chibagamba batumanyi kamera chibatugamba mune twagala mazima na bwerufu Jacobo wano yafunye obululu 5 eno bajiitani salamu bajiita salamu nul primary school A to M yafunye 5 tufuna 10 mu 5 eno twaji wangu de kandi twafyaji wangu lide waguru nyo go bajiita Ferdinand bali kudembe ne tugenda kweno bajiita salamu ya kisingiri salamu nul primary school Jacobo yafunye obululu 5 mu 7 kandi twafe na funa bulo 10 ya sapo mboda genda ku polling station endala zo natu zidida zo yabade munage tamanyi Jacobo ntuzi chirimanyaga etu namu abali uyu mugambe Jacobo abalage bi yafunye abalage abade bamanyi bali taliko bantu be ne gundi teriyo nafe kino che tuli mukola nafe kino che tuli mukola twagala Jacobo na yagira ivu twetagane Jacobo agira ivu na yalete declaration form bweziti ate bade bamanyi mbu bali mwavu tayina babe ngasagirinya wendi genda maso ana ni tone etu Chirimanyaga. Gundi Jacobo yafunye obululu 10 na 9 kandi twafe nafuna obululu 5 mu 5. Ana ndi tone Chirimanyaga L to Nudge. Jacobo yafunye obululu 10 na 9 kandi twafe nafuna obululu 8 mu 2. Genda ku polling station endala. Jemi ze parish ezebiri ezikola tubalaga buli Chirimanyaga nak tunamo Jacobo yafunye 3 mu 5. Fadina nafuna abiri munana. Ha Fadina abiri munana bikula. Yeweza polling station yoku tano kuze ya wangu. Chirimanyaga ana anditone primary school namp to z. Jacobo yafunye asatu mbubiri Fadina. Kandi tuwafe nafuna mbubu anambu sati. Anambu sati. Bikula polling station yenera tuwagala tuwalage each and every polling station. Kenzo sentence ya sasunde. Chikumbi A to M zana junior school. Balamu. Chikumbi A to M
Jacob yafunye bulu asatu mukaga kandi tuwafe kwa baita Ferdinand nafuno bulu nsambu mukaga ambulira bajiita bojira baduka eno ambulira yafuka anga duloni kano yakabye bubi kano yakabye bubi aka ambulira eno ambulira ringa duloni bojira baduka chikumbi N to Z Zana Junior School Jacob asatu mukamu kandi tuwafe kwa baita Bali kudembe Ferdinand Bali nafuno bulu mukaga mumuenda bikula tuwaga natura gaba kwa baita Bali the evidence because chinoweda chemugula mume no kutegira bikula Zana A to K Mukala's technical sites. Jacobo yafunye obulu atano mumubiri kandi tuwafe kwa baita Ferdinand nafuno obulu ana mubuna bikula returning officer gakubugumye baba returning officer wa Wakiso eno wali yali nyeya maji muganda wa Zana Mukala's technical sites L to NAC. Jacobo yafunye obulu nkaga akande tuwafe nafuno obulu atano mumubiri niziwera polling station mukaga mukaga zeya wangude niwera ya mukaga Zana Nal to any Democolors technical sites. Jacobo yafunye nkaga mukamu kande tuwafe nafuna satu mbubili juki la polling station zona zirimeka anamu musamvu ziri anamu musamvu Jacobo yaka wangula kini baya musamvu no eba ya musamvu ateno bulunga butono nyo Zana Ne to Z Democolors technical sites. Jacobo yafunye bulabili munana kande tuwafe nafuna obululu anamu mwenda ze awutizwe deyo ziba ziwe deyo ya wangu de polling station ya wangu Zizo Zili welo saindi wa Jacob Buhari agentiwe ne Director Commission no manu mla ne Director Commission neba agent sibaba lala Jacobo zona toto zili meka mkana wakifamilani ya wangu station ya wangu deko musamvu netu wangu lana ana atenga ni imagine intono nyo banange ebintu bino tubikole mbwerufu ebintu bino nsaba tubikole mbwerufu ndoza mula byesegiri nya bintu byange byerufu singira mu kintu nga sose cheke nenya muganda afe Jacobo ku polling station zi ana mu musanvu ya wangudde ko musanvu ne tuwangula polling station yana ne muganda afe Ferdinand gwe tuli na iwano ndozo kiraba we have all the valid evidence zino ze tuli na zone yo mtu salako muba mtu sazeye ko na photocopy oligino twazitadde mu ceiling oligino twazitadde mu ceiling nolecho next stop tuolikira wachiso tumalo kuteka yo omusango then tumanyinti by incha so incha wakumeka by Monday sawa satu tujja kuba buli kimu tusobodde okubera nga tukimaliriza era tumanyinti by Monday omuwanguzi wa kalulu ka bonna mwaya muganda afe Ferdinand Bale bali kudembe agenda kuba alangirirwa munange ebintu bino sina muntu gwe mpalana netwagala mazima singa gwo wangu de Jacobo ne bakubba gwo wandisa nyuse Jacobo simu ina ko mutawana is my friend but chetwagala twetaga bwerufu twetaga bwerufu twetaga bubimbi ntu bino Jacobo nakusanza ku gate jo ewachiso nguganye okuyingira atero akuba nafunye ekizibu jo nade nyino kutayiza abagala okubba akawalukaga ate Ferdinand nga tine bagala mubba kati nga nyino kusoka ntayize ko kimu akawaluka gwo mubbi ne mugobe emisinde ne mukwata ne musweka ku gombolola kati mubbi na mazomo teka ku gombolola then Jacobo nafuna chance twala akaluka mugana fe Ferdinand munete tugenda kukiriza returning officer ogenda kubera answerable ogenda kubera answerable mu kintu kino actually returning officer botawero no mulimo enzo kugufirwa returning officer botawerwa no mu muneyo gwandigenda nkubulira mazima no mulimu bwana musinguzi no mulimu gwandigenda nkubulira mazima gwandigenda tugenda kubuza tubulire walangiride Jacobo kubululuki bulu no bulu returning officer tiyabwogedde yalangiride bulangirize ngo naduka bya kiyaye Tayabu get the 49. Polling station zona ziri 47. Yawangu de Homusanvu, Pawangu de polling station, Amakumiana. Lorecho, candidate to a Ferdinand, Tulina Iwano, Erando Zambara, Madame Muyoza, congratulations, Ferdinand, congratulations, Ferdinand. A Debbie Four, Ngajotabana Langira, Jacobo Yalimuburinga Yeva, Sayevisi, Ngachimani Yawangu Dwada, Enkera, Atatu Unyamani, Yagaja, Agaja Negasarako, Waliachi, Najanabe, Manju, Yunga. Ingiranga alieno manju achimanyi nalinzi jane mulengere manju yonga yekukumi manju wechizimbe lolwecho kandeti ya wangu de kandeti wafe ya wangu de bamuyita Bale Francis Ferdinand ya wangu dakalu wako lolwecho nuwa mutwe agenda batera yo byonna polling station izo nazo tugenda zibatera yo kumukutu obedda ze mwitago okumanya obedda mwitago okubiraba kwa mwange segirinya mulina obujulizi namagabana obujulizi we bulisingira mu nsonga nga sina bujulizi lolwecho ba lawyer bafe tufunye ba formidable lawyers abagenda okubera nga bali presentinga muganda wafe Ferdinand era yenteka teka jetundako yenteka teka bwe balabinga muganda wa fono mwavu
bwana binga muganda afono mwanvu ne bakoyisa advantage eyokumu bakalu mpozi che tugendo kubeta agamu tueta agamu che bayita filing fees filing fees ze tugendo kubeta agamu era te kitugana te kibagana bane kutuwereza yusendeza filing seneza filing muzituwe tulwane nuwa mutwe tumalugendo kulanga tulwanira wini eno bagambye Ferdinand mwanvu tusawolo mu bakitufu mwanvu na yayi naba aina atabasawolo mu bereramu ii gwechogo mu bitabe mwanvu tabe na chiche sagiri nyanze ndi musajja mwanvu chemuga sibe na changi omwavu taba na chiche chomwavu bayina mubba bubbi mwagambye Ferdinand mwavu katika mulabyengo omwavu awangula omugagga gwe bayita Jacob nolwekyo kyetwetaaga it is filing fees filing fees yokaje tuwetaaga tugende tulabenga tusobola okubeeranga tuteekayo omusango gwa feguno naku olwaleero then by Monday tumanye omulamuzi ajja tuba atuwadde atuwadde obuwanguzi bwaffe tujja kuba tumaze okufuna wini yaffe olunaku olw'emmande n'olwekyo kyenjagala okubategeeza abali ku the updates online page nuza mulengere suti ziri ezalagirwa nzigyeyo Mr. Update esuti yali yenyini yalagirwa jinzigyeyo njagala ngende maaso g'omulamuzi nga segirinya nyimiridde bulungi nyondoza munnengera mwe segirinya ngoli smart nantugenda mu kkooti munnange tugenda mu kkooti ne mugarange Bali Ferdinand naye namugambye nti nawe ekkooti yali yalagirwa jijeyo filing fees zokaze tuwetaaga kyoyina kyotusindikira enamba zizo nzibateredde waawo tweyongereyo tulabenga muganda waffe ono asobola okubeera nga winiye tujijjayo where do we put filing fees enamba zizo nzibateredeko 0774 1785 ne 0704 333 402 tufune filing fees then tulinda wano lawyer ate tweyongereyo wali ku kkooti ewakiso tuli kumpi nnyo ne kkooti tetuli wala nnyo kkooti tugiriranye tuli kumpi nayo neche tukoze tetutambudde na origino bambi Jacob oba oleeta abanyakuzi ba DR form bagenda twala photocopy origino zigenda kuvaayo ku last minute tuziragaye ensi nenga photocopy zezo ebiri ku photocopy byebiri ne ku origino nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page kyoyina kyotusindikira tuwetaaga filing fees tulabenga mu ngeri emu oba mu ngeri endala tusobola okubeera nga tujjayo wini ya muganda ffe Ferdinand abantu yongera okubibazaako filing fees bagenda mutuweereza bakama bange bannankyukakyuka nekyazze kityo kuba bwe yagenza okujja mu ttiimu yo teyabaddewo abagazi ba Uganda empya mbeebaza obuwagizi era nkakasa wini yaffe ejja tuddira egenda tuddira nkakasa lwaki nkakasa nti ejja tuddira omusajja bwe yabadde alangirira alabika yakopye omu ku bakama be okulangirira nga tasinziira ku documents kuba namubuuziza byolangirira biriwa byolangirira ono n'ogamba alina obululu 13564 toto eyo gituuseeko otya ne mubuuza nti DR forms zaabwe basobola ziteeka ku mmeeza kuba n'ezange nzinaambabulire katono nyongojja Jacob gwe mmanyi singa yabadde ayina DR forms z'obululu bwe yawangudde singa yaziteddeyo dda ku mukutu gwe ku mukutu gwe Jacob singa yaziteddeyo dda nga Jacob ayina DR forms kwe bamulangiriridde katonda wange singa ba yazitaddeyo dda pozi ku filing fees wali watuweereza emitwalo 10 mwebazeeko tunapeni yao mama nolupapula Elizabeth Nkinzi atuwadde emitwalo 10 filing fees mumbejja webale nyo balidala tweyanzisa nyo oyo mumbejja mama webale nyo nuwa mtu webaze ku mama atuwadde emitwalo 10 ku filing fees anti wagambye Ferdinand mwavu Ferdinand ayina bagabo emitwalo 10 bagituwadde filing fees neyanziza nnyo era webale okudduukirira eddoboozi ly'abantu b'ebunamwa ya division eryayogedde naye musinguzi Tolbert n'alityoboola sebo ne bagamba oli mwavu kabakubi nsalina abantu bannange kati abantu kabakubi bugagga abantu sente zange obadde omukyatunyonyola ogamba returning officer yolangirira obijja wagena maaso ngezaako munyonyola nti mukama wange nange nasomako bw'oba ogenda okulangirira osinziira ku results eziri ku DR forms ne musaba ageraageranye oba akompeyaringe DR forms zangana mu musanvu kuzajjeko gw'omutuuze yagaanyita Katerega buwandiikaawo banange omulangira atubadde omutwalo gumu ku sente za filing fees
Twetaga okununa wini ya muganda fe Fadinandi. Omulangira tweyanzisa nnyo bannanga abalangira mwe bali. Ngena maso nga bantu babulira sente zijjanga ate bwe tuziwandika. Tweyanzisa nnyo bannanga embeera ekyaliwo omusajja bwe namulaze nti bwino mulina. N'akankana kubaba abadde bamubuulidde dda nti akasajja ako tulina tukagoba emisinde naye kazibu nnyo ku biwandiiko n'atya okompeyaringa ebiwandiiko byange Yakobo gwe mmanyi singa yabateyawangudde polling session eziwera n'abiri singa zonna yazitaddeyo dda ku mikutu zonna naye n'abamawuliremu abamu interviewinze mumugamba balage eddiala fomu zaffenga naffe bwe tulaze ezaffetukubiramu nesanyuka TV eyavuddeyo n'erangirira ebyekisulo eyo negamba nti Jacob newanika ku mukutu gwayo kikyamukyakoleddwa yalidde akalolo mwekyo mwakoze kikyamu na buli muyimbi yenna abamuyozayozeza Jacob ngomanyi teyawangudde kalulu mwakoze kikyamu nnyo oba tulikyakulabirako mu ggwanga muno amagenda maso ekituufu kiri nti Jacob omutuuze ku polling stations 47 namuwangudde ku polling stations 40 ye nampangula polling stations 7 ate ku majini entono nnyo etatuuka ku yange namusiziza obululu omugatte 1375 so si 45 nga Tolubati bwe yagambye ekikyamu ennyo wali watuweereza emitwalo 12 awo amannya tegannajja naye atuwadde emitwalo 12 ku filing fees thank you so much emitwalo 12 tweyanzisa nnyo mwana wattu munanju filing fees bakuwadde emitwalo 12 wali onatuweereza nagusomyedda erinnya lye terinnajja naye lijja kujja tubadde tusaba otuwe ku linnya lyo tusobole okweyiso atuwadde 15 ku filing fees nalweyiso weebale nnyo weebalire ddala ku filing fees banna stross gye tuliko ya filing fees gye tuliko muganda ffe Ferdinand Bambi yakoze eki yabbiddwa akalulu ke tuli ku filing fees kati bwe tukuŋŋaanya tulabe nga looya waffe asobola oteekayo omusango waliwo atuweereza omutwalo gumba muyita matovu guwandiikaawo weebale nnyo matovu matovu weebale nnyo otuwadde omutwalo gumu ogwa filing fees tugenda mu kkooti ebibbe tebyala ate mwage Ferdinand mwavu kati abantu kaba mubeereremu waliwo atuwadde emitwalo ena bamuyita Maria nakyo giwandiikaawo Maria weebale nnyo weebalire ddala erinnya tuwandiika limu for security reasons Maria atuwadde emitwalo ena giwandiikaawo Maria emitwalo ena thank you so much gituuse bana mwongere otuweereza gundi filing fees tulabe nga omusango gwaffe gulumayo leero then by Monday omulamuzi abenga asobola otuwa ruling ku lunaku olw'emmande genda maaso mbadde nkyabakakasa nti ebiwandiiko byonna DR forms mbirina bulungi kuba ndi omu ku bannabyabufuzi ba bunnamwaya municipal division ne Makindye Sabaga municipality abakyasinze okumanya omugaso gw'ebiwandiiko ate teri polling station n'emu gye saabaddeko n'abagents n'olwekyo emiwendo egiraga buli omu kye yafunye ngirina bulungi nnyo n'olwekyo mbasaba mubeere bagumu tubulamu kimu kyokka ensonga y'abapulida anti baŋŋambye ndi mwavu kambalage nti nnina abantu waliwo aweereza wano kandabe amannya waliwo atuweereza lugumba atuwadde 97 lugumba weebale nnyo weebalire ddala owooluganda lugumba tweyanzisa lugumba weebale nnyo weebalire ddala 97 gituuse twetaaga filing fees tusula tutaddeyo bibbe tebyala anti mwagambye omusajja mwavu kati waba mwavu mu nsawo ayina abagagga ayina abasobola okumubeereramu bannange ffe tulina tabbo na muntu yenna naye twetaaga mazima ne bwe nandibadde Jacobo nga yawangudde akaluluke nga muganda wange Ferdinand tawangudde era nandibagambye nti Ferdinand emabbali tuula wagira Jacobo oba mukyolekyengezaako bagamba nkiddamu ne bwe yandibadde Ferdinand nga tawangudde nga Jacobo gwawangudde nga mbutuufu twandibugee nti Jacobo bamulangirire naye Jacobo teyawangudde naye nyini mutima gwakimanyi era bw'atuula waali akimanyi akimanyi bino munange Jacobo byansi lwaki okola ekintu bwe kityo musajja ono gwe muyita omusajja omwavu yakedde n'anoonya akalulu ke n'atambuza ekigere n'agenda nju ku nju gwe n'oyagala okategule buteguzi okatwale kanu imagini gw'olaba ng'ekyo gye kiri ng'omusajja Jacobo dira DR forms ze wawanguliddeko ziteekeyo ziteekeyo ku mukutu gwo tasobola singa yazitaddeyo dda singa ze zizunga okwo naye munnange yawaddeyo sente ne bamulangirira naawe returning officer eyakwalula esiridde tupate musinguzi eyakwalula esiridde
wama kanyongiro kusoma message za abantu abatubere demu Edward atuwadde 15 ziwandi ikao Edward webale nyo bali ledala 15 zituuse yanti mwagambye mwavu katula obo mwavu taba nakaki nancha atuwadde 15 ndoza mulengera support ya abantu omusajja musajjatu awangu dakaluke oyagaluka twalirwa mpaka lwaki ama anita nabwete mwebale nyo tuwaddo mpalo gumune kitundu wandika anita nabwete me atuwaddo mpalo gumune kitundu bane tuli ku filing fees kwagalukula banga case ya mugara fe Ferdinand erumayo bayimande omulamuzi na ye ajasinzira ku biwandiko bya Ferdinand ne wankubadde nga abalamuzi babine eguno musango no muntu eyakava ku LDC gwa busala anita atuwadde gumu kitundu atuwadde gumu kitundu guno musango mugulaba guno musango ne wabango magistrate yakava ku LDC agusala bulungi gino agati muzeyi Ferdinand irayira ebibete byala ebibete byala bane sina nugu ku muntu yenna sina busungu ku muntu yenna ne tuli ku mazima ne byandi bade mugana fejja ku bonga ya wangude sandikiriza jako boba mube nandi mulwaniridde ne te basobola te kubba mugana nge Ferdinand muna muna NUP ne siri ka sebiri nyamba ne lya za manyanze ka tuwaragane mwa mu 7 lwa kubba kaluzu Atika kati tumelea temu bine vyo era ne bine labi tubye bimu tetusobola kukiriza lolwecho embera bwito bweri banage mutuwereze filing fees walo sete zakatuka ewa ezive wa kamya emitwaro 10 jiwandi ikao kamya thank you so much kamya tuwadde emitwaro 10 tuli ku filing fees tuli ku filing fees sempa atuwadde 15 wandi ka sempa atuwadde 15 anti bagambi ulimu hapo muzeyi mugana fe bagambi mwavu bagambi mwavu au machinze siwa nzimale yulumu edana nasibwa twetaga 1.5m jitwetaga 1.5m filing fees then no kutambula muganda wafe abalo ya bomu kimanyi tujja bafune yo jasi bufunizi mafuta babenga basoro okubiranga batambuze ensonge eno tujja bafune bufunizi mafuta babenga basoro okubiranga batambuze ensonge eno that's why tubalaze obujulizi bonna we have all the declaration forms nakibagambye ne mwa segirinya no manga ne mbagamba tuzilina zonna zonna tuzilina lwecho twetaga 1.5m tulabenga tusoro okuba ne filing fees tulabenga muganda wa fono bali fund nanti wini ye ajifuna anti bage nti ekyamu bisiza mwavu nti ye mwavu 1.5m ebe mala mu byonna n'okutambuza empapula n'okukola ki tulabenga buli kimu tusobola okubeera nga tukitambuza bulungi nnyo tulabenga buli kimu tusobola okubeera nga tukitambuza bulungi nnyo kakati sokompe ona kawabadde ompaako kali akaliko bunnamwayo wa vudiyo bulubumeka toto bade bazigasi wana yadde azimpadde kakati buli muluka gwonna tugulina wano omuluka gw'emutundwe gwe guliwa omuluka gw'emutundwe Ferdinand yafunye obululu 15.8 omuluka ogw'emutundwe gwe buno mutundwe Ferdinand yafunye 15.8 omuluka gw'emutundwe ogw'ebunnamwaya nafuna obululu 16.75 byose muwulira Jacobo omuluka gw'emutundwe yafunye obululu bwe buli wamu lusanvu kinana mukaaga nafuna omuluka gw'ebunnamwaya nafunayo obululu 13 bwobanga ogasse wonna kandidati waffe n'abanga yawangudde akalukano with 95% kubanga awanuka tuli mukola toto yonna tuli mukola toto yonna leero baabe no baalinye yamagye mama tulina obujulizi bwonna lwekyo kye tuliko twagala okulaba nga tufuna filing fees kyoyina bana ekyo tusindikira tulabenga muganda waffe akaluluke wini ye ekomawo twetaaga Jacobo owangula akaluluka amazima n'obwenkanya jangu 226 tewali akuyinako mutawaana jangu 226 tewali akuyinako mutawaana nasose nensirika mu kintu kino nene ngamba kanu imagine musajja tubageze bambi talina bali ne baga nti abali na ntoyina sente engeri jo talina sente katukunyakule tetusobola kukiriza muganda wange tetusobola kukiriza bali wabaya wangu dakaluke bamulangirire
bali fadina ndiyo wangu dakaluke ero bujuli zibona tubulina lolwecho embera bwetyo bweri nabagambye nchikera mu bukeza ate mulabe chitunga segiri nye chintu achikutemu mumanyinti echo chiwedde so yembera eriwo abali ku the updates online page yembera eriwo abali ku the updates online page ala ntuka nzija tuka abakatuwe gatako abali ku the updates online page buliroya yagala kubera part ku musango guno baloya bakuba sofa benchi yabaloya bafe benchi yabaloya bafe abantu bagenda bawera mami ruse nachito angambie I have sent something mami ruse nachito nga messages najira ba mami ruse nachito messages sinaba kugira ba mukwano mami wafe sinaba kugira ba nolwecho embera bweto webi munange ebibete byalo musajjo ono mugana afe Ferdinand munna NUP akaluke yakawangudde obaddo kyanyonyola wali aba kubuza omuna mugundi oli alangira kale ngo musajjo olangira olijja waha bijja koye ndi sobola kusulano kiro kya kubi konse kye kya kuganya okulangirira amangu kuba kaluko ogenda okulangira tisika gwanga lyonna nzibwemba nasobodde okumanya ebyavuddemu musawa busawa bwe lwaki wadde tokisobola kyava agamba bwe mba simatidde mbu ngende mu kkooti mu kkooti gye yakusindise kati mu kkooti tugenda kusuwinga Jacob yekka ne returning officer tugenda musuwinga nga muntu returning officer anti gye wasindise muganda waffe nawe tugenda kusuwinga nga omuntu olw'okulangirira ebintu by'omanyi nti toyina bujulizi bwabyo nolwekyo returning officer wa Wakiso kaweddemu era mulabako eyo mugambe ekiba kisoboka anoonye omulimu ewalala mbabuulira mazima tosobola kukkiriza mbeera bweti muganda feya wangu ndakaluke lwaki okola embeera bwetyo musajja twa wangu ndakaluke lwaki akaluka omusajja okatwala bwotyo lwekyo twetaaga mazima eno Uganda empya gye tulimu twetaaga transparency eno Uganda empya gye tulimu Jackie Keina ogamera ogenda tuweerezaayo obuyambi Jackie Keina thank you so much banekootuweereza ketusoma muganda waffe tulabe nga tumuyamba kubanga bambi yali talina sente zakuwaayo nti bamulange byaddemu talina sente zakuwaayo bagambye oyo mwavu Ferdinand munange Ferdinand ngaate alina abasajja bakwatagana nabo ba Mr. Update abasobola okuyimirira naye nolwekyo woba oyina kyoyina tulabe nga tufuna filing fees 0774 1785 ne 0704 3364 02 tulina muganda waffe gwe bayita Nuwa Mutwe tutambula naye mu nsonga eno okulanga tununula wini yaffe eyatuweereddwa amaanyi g'abantu mune bonna mwayeeyo nagendayo ne mmenyeka Mr. Update nga nonya akaluka Ferdinand siza kukiriza wini ya Ferdinand genda bwetyo sisobola Mr. Update nagenda yuza buli candidate owa NUP wabadde mbadde ntukayo kakati zo musajja eyagenda nenonya akaluka Ferdinand ate ngame nti bakawangudde balangiridde mulala ate go balangiridde sina wakubiri balangiridde wakusatu kaniwe imagine munange yembere tugenda kujikiriza kale Jacob bandi kulangiridde ngoli wakubiri netugamba nti yabadde asemberera okubeera kuba wanguzi nene bakulangira ngoli wakusatu panange mbabuulira mazima nebo wandibadde nga gwejja ku bugu wangu ddakaluluko ne bakakubbako naye wandinyiizira wandisibidde mu kkooti ate nandibadde kusaidiyo munnange nandibadde kusaidiyo nze sina muntu gwempalana wabula mpalana ewatali bwenkanya wempalana awo naye nze omuntu sikuyinaako buzibu era ne Jacob omukwano gwange is my friend but si walana gwe ng'omuntu mpalana bikikolwa kyo kye wakoze kyendi mu kuwalana kati era ekikolwa kyo kyendi mu kuvumirira nolwekyo yembeera eriwo abali ku the updates online page fenna abalina okulaba mutuyambe mutusindikire filing fees tuyungudde baloya abawerako ndese baloya njagala baloya ababeera musango guno babeerenga 14 table ejule first line second line yonna egenda kubeerako baloya baffe abamuganda ffe Ferdinand baloya bano agenda okubeera nga bakuliramu Kansho Sami Mumalende Umani MP Kampala District oyo agenda kubeera ku bench nga seeko kanso wa Mary agenda kubeera ku bench
kanso Wameli ku bench agenda kubako, kanso Jofule naye ku bench agenda kubako, kanso Muwada Nku Nyingi ku bench agenda kubako, kanso ba kanso Benyungu de Mr. Update, kanso Chiwanuka Abdallah naye ku bench mutaddeko, kanso Medard Ssegona Akali Amaggwa naye ku bench kwali banaye jako eno bench ono gisima toka muganda wange era che wandikoze wini wandi wa dempanda gali no gaya no juwanda gala waliye wachi sono baga abanange munnage kintu kifa duko ga meditating office ati kintu kive mu muganda wange eyo bench oyizo juona bench njagalange judde bwenti kunanga kuliko baloya first line second line baloya then ife ba minister update tugenda kubera ku line eyo kubiri then na abantu bafebo naba bade ba agent bora tugenda kubawo nabo no lwecho yembera eriwo nyungudde baloya bali abakambwe council walubiri na ye ku bench na ye tugenda kumusakira madenjo gera na ye nanga ati minister update tewali tabu twagala Jacob tumuteke mu cross examination wali mukaguli ate manyi council medali ku cross examination Allalalalala omubuza kibala gundi ono kibalama omubuza kibalama tula Jacob mugenda mulaba ku cross examination walinga ayimiride bamubuza aha obulubuli watu lage dia la form olabe misinde jagenda okuduka banna endeza mu musaga na busazi